Banja Abitex sente ze ekyepukulu ekya 215 Abitex teyasasula Bobi Wine. Abitex yesimusasula. Kati mbonyirira kati agambye ati mbwakola mbu yanyirira n'abeewe banyirira. Kati ki okigera zenkoze nyirira kyendala gyoyagala nfaanani nesige Chutex. Abitex yabadde ali mu pperereza omukulu amwagala mu Nkuuka bwe kiri era Bobi Wine 90% ajja kubeerayo mu Nkuuka. Mwana mutwale mu Agape Christian School ebuwama somero lya mulembe nnyo ebizimbe abasomesa ensomesa byonna bya mutindo ddala somero lya kisulo kyokka okuva ku nasale okutuuka ku kyomusanvu. Twala omwana omuwandiisa olwaleero okuwandiisa kwa $5,000 school fees shekisa $65 gyokka nga kisulo Agape Christian School buwama lisangibwa buwama kuli Katebo kilomita 2 okuva ku Masaka highway kuba kusima na kumanya bisingawo. Oli ku YouTube channel agaliwo tuula kalira emboozi egw'amakerenda. Awe wa mukwano gwange tetujja kudda mu mbeera ya kwetoloola miyaji nti tuloga kafumbe abasiddi omusunsu zirinya lyange agaliwo YouTube channel. Olunaku olwaleero olwaleero ndine Bukenya media agenda mujja kunzajibwa buli wembeera ne Bukenya nze nseka paka lwenva wano yantamaatamadda. Kale agenda babuuzaako tugambe buuza ku balabi tugambe. Mbalamusiza abalabi bagaliwo ne Abbas Siddi omusunsuzi bakuba nti byasunsula oluusi bimuyitirirako obuzito ne bimulema okusunsula yeetuuma erinnya lyatasobola ku maintaininga. Wandibadde ogamba Abbas Siddi omutiitiizi niye wagamba Abbas Siddi omusunsuzi osunsula ki tubaaniriza tubagala nnyo mu sharinge. Kale Bukenya ku nsonga za entertainment ezibadde zitambula obadde tosobola kubanga otandika olunaku olw'Emande nga luno nga tolowoozezza ku kyaliwo ku Hotel Africana King Sir ebiseera twabiraba gw'okusinzira ebiseera nga we wabiraba tumenyeremenyeremu ebiseera bye walaba King Sir show osobola ogimenyaamenya mu call down nga bwe walaba ensonga bwe zatambula. Pozo okubategeeza tusinzidde wala kusula motors wetukolera videos zaffe tuli Makinde tutundire emmotoka wojja okusanga emmotoka jojo yagala ebirooto byo jukira buli muntu ku nsi akolerera kusooka kuvuga mmotoka ali Makerere agamba ndivuga ddi ku mmotoka asoma obusomi n'akaana akatoka agamba funa ccente ngenda kugula emmotoka naye nga talina mu 5 mu nsawo kitegeeza nti emmotoka kye kirooto kya buli muntu ekisookerwa. Sula Motors esangibwa Makinde Isa Kalenda Africa Oil Olusalamboti opposite ne Africa Oil wojjo tusanga tugende mu show ya King Sir. Ate simubulidde omuntu show ya King Sir yabadde nnungi ngirimu ebikola kyebirumira n'ebirungi. Okyokubeeramu ebirungi nti yabadde successful buli muntu kyaba asooso kyabasinga okwagala ng'omutegesi nti abantu bazze basasudde baze ne bayita nawo mu bungi bwe baali be-expectinga. King Sir ndowooza yali teyeemanyimaanyige era alina okubeera cricket over n'agitya naye ate kati yakkiriza nti ndowooza awo takyajaawo yeetaga cricket over weewaawo wabaddewo ebyalumidde abayaaye baasusse ng'ate security entono ne batasobola bakontrolinga. Security yabadde entono okusinziira ku crowd yabaddewo. So kati biki birala byagala njogereko abazze engeri abantu gye bazzeemu abalala olaba kati gwe wabaddewo baŋŋambye nti VIP yafuuse ordinary abantu bagiyingiddemu lwampaka kitegeeza abantu okuddayo okubayingiza mu VIP kiyinza okuba ekizibu nga olaba VIP yali ku Freedom City naye yafuuka ordinary ku kivulu kya LNSK naye yafuuka ordinary kati walina okubeerawo okukakkanamu ku mululu n'ogamba nti VIP yetagamu abantu bameka n'ogamba nti bajjudde era n'oba protectinga kubanga bo basasudde sente zaabwe nyingi ne babeera protected eri bawunsa n'abasirikale kubanga bo baagadde VIP nga beewala buvuyo kale ate wagenda mu VIP nga manye essimu yajagissa ku mmeeza tewabaddewo okuteeka iPhone ku mmeeza oba Samsung abayayi babadde bagenda nayo nga bagitwala ab'eggaali babaddewo obuuza
obuuza gye badde bagitwala tegeeza tekigwangako so bwe kirumira ekisokera ddala kyabadde ky'abantu nti abantu bayitirira ate ne balema okubakontrolinga wakiri bano benyiga abakavuyo naye aba VIP bawe ekitiibwa kyabwe batekewo security ng'emala ng'esobola okukontrolinga basigale mu bitiibwa byabwe nga VIP kubanga omuntu bw'omugamba nti nno okuyingira 2,210 kati nga mukulu Obote alina shoyi nga 22 guno omwezi yagambye okuyingira 2,200 n'emitwalo 10 waliwo ensonga lwaki omuntu aleka okusasula 2,200 n'agenda mu 10 abaano asubira service ennungi kishukawo era n'abali eno mu kafunda bamwegombe bamulengere bagambe banaye bali tumbuto abakolamu nikati wali tewabaddewo batumbuto nabana abayayanyi bonna bafu kyamaliriza bali mix so abo balina otereezaamuko pozi n'abayimbi abawera bazze ku stage Bobi Wine yabaddewo yazzenga muyimbi oba yazzenga nga munabyabufuzi yazzenga ki infact yasazaamu n'ekigundi kye kiramba yagamba mbu yava mu America ng'alina byakolayo ebyamakulu n'asalawo ajje ku kivulu kya saha awo yabalimbyemu eri mu America Bugereza talina kyakolayo kyamakulu abageze kulaba mikwano gye bakapalaga kulambula ku nyumba eri mu Texas alina nyumba amaka mu Texas omuvubuka oyo mugagga baba ali successful buli muntu kyandi yagadde mu nsi ffe betwegomba yiya bituuka mudde alina amaka mu Texas so Bobi Wine yabaddewo ku mukolo ogwo Chameleon yazze n'ayimba Kenzo yabaddewo abayimbi bonna abalungi abanene babaddewo kati ahambuuzaako kubanga kati siri wakunyumya bunyumya nzekka osinga tewajjidde ddala nontunuza mu kamera nze nentandika mbuuza ntandikire ku wani oba yagala virawo ddala nze ompa omuzindalo njogera ebyabadde ku sho oba kyowulira nga kyoyagala mpa omuzindalo genda kati nze kanjogere wakati ninga akola nzekka kyo kiwuuna buunyi kiringa wa malibu asikuutama tuze kukola kale performance kigwe yasinze okuba nti eri outstanding wenabadde nadesera bulungi olowooza tetubimaze ebyo nabadde wala nnyo nga sisobola kulaba bulungi kati kibi engenda okwogera n'essaala kale katugende ku show King Saha yenga ye performance okusinzira gwe walabye kyatambudde kitya ya performance bulungi era ennyimba ze simbi nnungi sure ya performance bulungi nalabyewo ko embeera ya Eddie Kenzo naye namulabyeko by the way mu crowd wano nga atudde Rema namakula nga simbudde Rema namakula yabadde okumpi ne Bobi Wine nabuuza ku Bobi Wine kati ne Kenzo n'ayagala bambi akole ki ne Kenzo yegwe nenyanga ye ekyamutuuseeko bamubawunsinze n'alema okutuuka ku Bobi Wine Kenzo munenya mu nsonga ng'eyo kubanga akimanyi bulungi nnyo tebakolagana na Bobi Wine weewaawo yabadde agenda kubuuza nga pulezidenti wa federation kitegeeza nti no yakulira nani ne Bobi Wine kangene mbuuze ku mutabani wange ekitegeera bulungi naye bamulabisizaamuko naye yakitegedde nti no yabadde akoze ensobi kubanga ogenda otya okubuuza omuntu gw'osinga buli kimu awo Bobi Wine yabadde wali nga musician si munnabyabufuzi mu byobufuzi awo abaka bejja ne mu music ali wansi nnyo atali wansi we because olw'ensonga nsuubira nti nno nze njogera ombuuza n'enjogera kale yogera kyo ne bakuwulira nsonga zange lwaki ali wansi kati ku Bobi Wine ne gundi ali ennyo mu international musically Bobi Wine bamutegedde international lwa byabufuzi nti waliyo omuvubuka avudde mu ghetto muyimbi yesimbye okuba pulezidenti ne bamumanya yayina abantu 3 ku Facebook n'erinnya netuuka mu miliyoni 2 Bobi Wine ekitegeeza ebyobufuzi bye biba bimutuusizaayo eyo musically Kenzo ali wala nnyo ku Bobi Wine kino nkyogera audience n'eri ku social media platforms Kenzo ali wala nnyo ku Bobi Wine YouTube viewership era ali wala musically siriku ya politically chovala wali yazzenga wa music chovala bane Chameleon yamubuuziza
ekiba nti bino byomugamba muno Chameleon n'atayogera ku Bobi Wine akyogera ekyo yaba omusiru. Chameleon yalabye Bobi Wine ng'omuyimbi singa munna byabufuzi kubanga yamwekubako ku byobufuzi namudisappointing. Chameleon n'ateekawo ne office ya Nuupu tewagimanya ku Balintuma Road ne bamugamba nadde otaddewo bi office byo twala ebyamazigu mala wanankanigo ne bamumma kaadi kitegeeza ebyobufuzi n'abivaamu. Era Chameleon yayogera ekigambo kimu nti mu byobufuzi oli w'amaanyi naye mu music fe empologoma zaayo. Ekitegere bulungi kati gw'osubira empologoma okubuuza akamyu mu music. Chameleon empologoma ku Bobi Wine kati gwe Chameleon no Bobi Wine ne Chameleon yalinga ba big eye mbu yeetaga buyambi bwa Bobi Wine talina bukyabwetaaza. Chameleon mu music yeesobola era mu Chameleon era yaganya okubuuza ku Bobi Wine amubuuzeeko biki singa yaze mu kiti kya byabufuzi yandibadde amubuuzaako nti munnange ebyobufuzi oli kabejja naye musically kati kambuuze kati Bobi Wine yali asinzeeko kuwa Chameleon mu music bukya batandika bonna olugendo balutandikira myaka gyegimu. Chameleon yabadde Bobi Wine yabadde ng'aleebeeta ng'ajja agoba nga Chameleon already ali ku top. Kati gwogamemu ati Chameleon yegundi Bobi Wine tagenda kuddayo mu byabufuzi amwagaza ati mu byomufuzi mwamulemesa mwamumakadi talina kyamwagaza oli muto empologoma tefukamirira kamyu wetudda mu byobufuzi awo amaanyi w'amaanyi nnyo kabejja naye mu music talina mubuuza kati Kenzo yaganya okutegeera nti oli tetukolagana kubanga bazze baneneŋŋana beefumita emisumaali kati lwaki oyimuka ogenda omubuuzeeko agenda kuyamba ki agenda kugattako ki nga ne ku federation gye watandikawo yagikuba. Oyina owakatase Fero Big 3 ow'ebiseera biri omusajja oba omulabe kati this is the BBC Bobi Wine Bebe Cool Chameleon bw'obanga oli mu area nga musajja muno waali ebiseera biri obijjukire Bobi Wine yalabye ekigenda mu maaso bino yabadde ateekeddwa okubuuza ku musajja lwansonga bweti BBC ogimanyi Bobi Wine Bebe Cool Chameleon osanga musajja muno yayina okugamba mbuno bannange yayina okwaniriza abagenyi be King Saha n'agamba nti kamenshoningani Bobi Wine anti naye wogende wanosangayo muno n'ayita nani andi wabanga si mukwano gwo wabanga si kyaliwo gwanya gavumenti bagatta kubanga bano bagezako okukola federation Bobi Wine n'agikuba wakitegera bulungi kata mweguyeeko ki kati era Chameleon n'atula wansi n'agamba naye ono mweguyaako ki mwagaza ki ebyobufuzi nali ngenzeeyo ne bankuba bampangula sente zange zaafa byagwa siribiddamu kitegeeza nti ndi ku music yeyanfuula kyendi nze neefuula kyendi ye Chameleon yeerekodingira music we eyakuba akajji akasooka nga bali Nairobi ne Bebe Cool ne bavuga ekintu kyabwe paka kati okuba batop karate go mugamenti yego yolinga atoli yameradde ebyowatiro n'abalaga mbuno ye yabavaako agala abategerere gwokimendi Bobi Wine agala ategerera abayimbi bonna mu Uganda anti ali ku level ya president kati abeere mu president bamulumbi eyo ekyo kivulu kyabadde yabadde laaleeyo gye madde mwagala mu mentioningireyo Chameleon talina kyetaaza Bobi Wine Kenzo ye ensobi gye yakoze talina kiweetaaza Bobi Wine oli munene weemala omuntu olaba nti notakwagala okoze federation agikubye nawe sigala mu bibyo kyokola tomulumbagana muleka akole ebibye gwe jangu ku shotuula gendo performinga bera mu bibyo ku VIP niyo bwana bwakulabisizza jukira Bobi Wine atambula n'egganga kati yafuuka alien skin atambula n'eggaali president advisor panya presidential candidate gali yaki security yaki twatuuka kati kankubulire security etuuka ekiseera nebanga nga ate tebikyetaagisa byonoona boononya abantu beetamiddwa abantu batya buti Bobi Wine mugambako nibamemba aba parliament abasinga nabo kyabanyize nga abawayiriza mbuno ba Museveni ne bati okuvaayo banga bamanyi bwe bavaayo akalulu kaba kagoze eki bakafiiridwa ne kaadi ninga ebintu byakola ebisinga batya buti mugamba kati fe abamanyi muko abakolamu katumugambeko security oba egganga gyotambula nayo mukulu Bobi Wine tekyetaagisa omuntu olina otambula sebo ne security tambulako n'abeetaagisa wanga Bobi Wine ekitiibwa yakirina tambulako n'abantu 5 4 naye gwe okimanyi Bobi Wine atambula n'abantu abawera 30
ngoyinza n'okumuyita ku shono olowooza nti ndo shejjuza nga mulimu abayayi ba Bobi Wine ate abalimu abatudde mu butebe wekwegattako ne bannamawulire n'abakozi mu kifo ogamba nakikubye ninge tekuli asasudde n'ogwo nali mu kuziika ewa Katolubwama Bobi Wine n'atuuka mu kuziika n'akyankala nnyo okuziika kutambula n'abantu bangi no automatically no abantu bwatuuka abantu bonga babasika nkugambye va ku abo bano baasika abaasanzeewo bo bamukubira endulu naye endulu abasooka zikuba be bano bajja nazo ne balaga balindi bannange ono buuno balaga nti waliwo ekiriwo ekyenjawulo basindika abantu nga nigwe basindika tabirinako baduuka mu kuziika ewa Katolubwama wallahi kino kyenjogera kyannuma era abantu abasinga kyabaluma ayina abasajja babambala ebimyufu ne zicepe balinga baamagye sibeewa amayinja sebo kuliko wabiri kuliko wasatu waliwo baana babala bimyufu ovulo biki nga bazze basuka ne bacyankalanya ekitundu kati waliwo abasecurity abaawuba oba bamanya abaawuba waliwo uba ne bawu buuba yaliwo buuba nga tekkiriza muntu ali mu niigi na kuyingira buli ayingire mu kyekinga kati waliwo abasooka okujja ba Bobi Wine basooka ne bacyankalanya ekitundu ne bayita awasooka wali ne babagaana abaawuba bali mu security kubanga waliwo ab'ebitiibwa bangi kitegeeza nti abantu abayingira balina obbakyekinga nkulabira Bobi Wine ng'atuuse bana abasecurity bonna monna babagobawo ng'ate ababoboni be bawambyewo kati waliwo abantu bambi abatunda ebintu ebibbali ebyetoolodde ku mulyango gwali guyingira abantu babigwamu ne biyiika eri abantu ne bafiirwa ebintu byabwe bwe bagenda ku security ey'okubiri eri kubanga eno esooka yali eyingiza abantu kati ey'okubiri ng'eyingiza bagenda abakungu abayingira mu tenti wali yonna yonna baagijjawo bujja nga tebaagala kumanya kati gwe yali gwekola ensobi ojja okwate ku hamadika ya Bobi Wine yali awo ng'eriko abagikuuma aba nga bakambwe oluyinza gaba baali ennumba naye nga tebalina ku nnumba neegi obulanjaga nga ye bali ku mutwe kati ebintu ebyo abantu abangi kituufu ng'osobola okwagala okulaga nti osasamaze ekifo nti otuuse nini wotajja abantu Bobi Wine olida abantu bakwagala era abantu bajja sasamala enduulu era ejja kuvuga tambulako n'abantu bameka n'abasigala bakuuma emmotoka kubanga emmotoka erina batambula naye abakuuma emmotoka nabo basigaleyo eri ku mmotoka naye atuuka mu kifo ekifo ne kijjagalala abantu ne babanga bamazeeko abantu emirembe be babakoze Kenzo ekintu Kenzo bamukoze ekikitu bamunyigidde mu mpolampola nti akati nga oli wanakolot n'owulira ng'obulumi obulina n'oddamu n'otuula abaddayimuse n'oddamu n'atuula ye Kenzo naye nga Kenzo okugenda nti abuuze ku Bobi Wine abaziza musango ki era Bobi Wine yabadde alaba buli kibu ekyagenze mu maaso mengeri bwagala ovimbamuko n'agamba akasajja kamumanyiira ddaka kabakalabise naye abasajja badde batuufu nnyiga Kenzo lw'ensonga nti ebbanga lyonna yalaze nti talina musajja kati Bobi Wine munnabyabufuzi kitegeeza nti nno weetaaga abantu bonna kyovula wa Museveni bagamba nti mubi nnyo naye ate Museveni musajja mulungi mukko ye bw'amanya nti omuvuma nnyo tasooka kunyiga nsigo asooka kwagala kuwaayo kasente waayo lwaki todda ku sayidi yange olaba otya wenkuwaayo $2,000,000 nze n'onvaako ne weetereezaamu kubanga era ndaba toli bulungi kankuwayo 200 weetereezeemu kati bw'oli 200 oluusi n'osigala ng'okola kiri awo ensigo ziba za second phase ate ng'oyo alina buli kimu alina amagye alina poliisi alina abalamuzi alina amakomera naye mufo ky'okukujigirawo ensiko asooka kugamba enkwayo 10 teweetereezaamu bino n'obivaamu bino byoyasamayasama kubanga era ndaba oli bubi 10 kikumala kati bw'ogaana awo feezi tunejja n'ozirya ate noyagala osigale ng'okola birimbu ate anansangawa ngenda awo ensigo neebanga second phase abo bowulira banyokyeza paasi ensigo banyize za kitundu simeka aba yali anatakola kyakola ki okategedde bulungi Bobi Wine yeetaaga abantu kubanga munnabyabufuzi nti bw'asembeza Kenzo aba alina kubanga Kenzo alina abawagizi amwetaaga naye gwe bw'olaga nti Kenzo kabakulabisa kitegeeza nti nno ebigendererwa bye si byakufuuka pulezidenti nawe oli musumbu yinga ali emisikini kubanga omuntu anaafuuka pulezidenti olina okwagala abantu bonna bonna ne gw'olaba nti nnoono
aleka ali mulumbega muleke kubanga walaga abantu nti ali ku side yo waliwo abajja omugoberera si kumulabisa mu buli kimu kati awo nkizulire nti Bobi Wine wamu alabika ebigendererwa bye si bya kufuuka president musumbu yali mukola ssente Kenya bannaye kati ekivulu kyekyo gwe kyoyina ku kivulu ekyo byewalabi no David Lutalo mu babadde bamukuba obucupa David Lutalo obucupa bwamukuttemu ako n'akunya andi kati bba atakolagana nabo bo banyina mumukuba bukubi kumuteekako mbeera nti oyo mubi ne bamukuba mufa ky'omulomansinga mukazi bwakugaana oyina mulomansinga bulomansi teekawo embeera asobola okukkiriza si kumuwalana kati byebyobufuzi nti omuntu olina kukwana mukwane adde ku sayidi yo David Lutalo muleke kubanga ayina abantu newonakola ota David Lutalo audience gy'ayina wano mu Uganda wayinza okubulawo omuntu agirina ey'abakazi mu music ey'abakazi abakadde kadde abo myaka 60 banakyombekedde abalemerera okufa obufumbo myaka 32 abafuuyi b'emmindi babeereyo bawuliriza nnyimba za David Lutalo wololo mwami wange nkwataako onkubisa nduulu Jobola wa David Lutalo agenda ku stage ebikazi ne bimulumba kikazi kijja nga kize ne bba waakyo nekiva wano nekigenda ewa David Lutalo ku stage ekimufuwa ssente nekitandika omunyigo ninga kize n'omusajja waakyo kiba kiwunze emmindi ekituka dda ku bwongo amannyo gaasiriira tekirina kiddako kirowooza nga David Lutalo agenda kiyamba akiwase ebikazi obiraba nga kiweddemu lwa David Lutalo kati gwolowooza kino mujja kulowooza David Lutalo mujja mumusindiikiriza mutandika omukuba obucupa bwa Big Eye mulwokuba mwagala nnyo ebyobufuzi netamidwa n'abantu abaŋŋamba mbwe raba mmwe Bukenya nomulemezaako omusajja nze Museveni sinawe mulemerezaako yajja sitegeera nga ndi muto yagenda okujja nga bazadde bamwe bonna bategeera bulungi we bati abamu n'abaŋŋamba bansinga obukulu yajja okufuga nga mutunula yayitamu mmwe Abaganda kati mwagala ffe tumukolere ki omusajja n'asensera n'ayingira mu bufuzi nga mutunula muti bazadde bamwe bamuwagira kati mugamba ffe abatalina dde emiziŋŋoonyo omusajja ffe tumulemezaako omusajja ayitawo entebe buli lunaku nga mumulaba kati ennaku zino ayita na ku bypass kambalagirire takyayita yeeno Nakasero bava Nakasero wandege ya bypass n'agenda ku lupya wali ku express paka Ntebe mu Muteege mutuveeko tugambanga bufe tulemezaako omusajja siina bye mulemezaako naye nasanga musajja ng'afuga nga w'amaanyi ng'ayina emmundu kubanga nange nagezaako okumuvuganya nga ndi wabeesi ngenda okulaba siina wadde omuziŋŋoonyo ngambwayo omusajja yafuge yamanyi so byebyo David Lutalo temujja musobola ate n'omuntu alikuba akacupa olunaku lw'oli kuba akacupa lwakuba badde bukendeddemu naye we banaategeera nti obucupa buzzeemu abantu ababukasuka ajja kunyumizaako n'ennyina kubanga enteekateeka zaali ziwedde okubakwata mu audience lwakuta akacupa n'akakasuka ne kati bwakendera ne balowooza nti bwedde naye oba bukomyewo njagala okuba akacupa wakukulwa Bobi Wine naye tajja kujjayo kategedde bulungi Bobi Wine alina ebintu byakola ye nga ye n'avuma sipiika naye ate gwe n'avuma sipiika ate gwe ojja sibibwa ye Bobi Wine kiwagi yibe kimanyi nti bamusiba babeerawo akacyankalano bamugamba mumuleke oyo kasatafuga Museveni kyekyo kyakola nti yanvumye kasitanze pulezidenti mumuleke anvume naye ate gwe omulala wo n'agamba nti olabira ku Bobi Wine naawe ovume ate gwe bajja kukunyiga ensigo ziri ze nayogeddeko ensigo no sirowooza zino ezeeno munda abantu balowooza nnyo nti bandowooza ku nsigo zikkidini ndowooza ensigo ez'omuntu owa wansi ezirabwako boku zino ziri invisible omusajja nawe wavugako ku ggaali naye kuseererako n'okuba ensigo ku muti wawulira ekyalingawo bano abawala bo tebamanyi kiriwo ezajjakafulutu ezo oba osota buti buno bugaali butalina nga bigere n'oseerera n'ozikuba ku muti n'owulira nga obulamu buli bonna buweddewo kati ensigo mwabakulira e Kampala temumanyi ensigo kyeki nga bazikutteko mujja zitegeera nze mbabuulira munnange puroguramu ewedde tugende gwe baleke nenkubuulira ekiriwo bunna
Ozi nyongezo bajjukiza omuzannyo oguli nga 22 ku bayita National Theatre. National Theatre baguyita batya? Zorubanzi omusajja yali omugezigezi ennyo. Kati tiketi zino ziri out twale 2 n'emitwalo emeka? 5 n'emitwalo 10. Teka wali akatabo ka ticket. Bade nkugamba nga tuvudde ku show. By the way nga tugenda ku show kumacha. Akayimba lwe kafuluma aka Man and Woman. Lwe katandika okutambula. Bobi Wine yafulumiza akayimba akamanyidwa nga Man and Woman. Nga kayimba kano kabadde kanukula mmwe. Naddala abavaayo ne mumwambala ku bye yayogera ku byebisiyaga. Yafulumiza akayimba kano akagamba omusajja yagala mukazi. Omukazi yagala musajja. Era nagamba abasajja abatalina abakazi musuwa eggulu ly'okunsi. Kayimba ko kalimu statement egamba nti nno kavumirira ebisiyaga. Kakubiriza abantu okweyagala musajja kimanyi nno singa obadde n'omuntu omunene nandigambye nti gukumenyera bwereere. Oluyimba lukubiriza omukazi okwagala omusajja. Omusajja okwagala omukazi. Naye teruvumirira bali babisiyaga musajja kwagala musajja munne. Si kyekyo? Anti ekyo ayina statement we yayogere. Atya. Mulimu statement yawo. Nyonyola abantu. Anyinza obutagikwotinga. Naye nga alaga nti yanyonyodde okusinziira ku Bible. Naga nti Bible kyetulagira. Okuviira ddala mu lusuku Eden. Adam yagibwamu ani Eva. Ne bamumuwabere naye era tulina kukola bintu ng'okuva Bible weekola ki weetulagira. Automatically nga twagala mu Bobi Wine twagala in fact sina kwogera ne wandika bwandise ku Facebook ye n'agamba nti basebo ne banyabo na Uganda bannange nvumirira ne se kuvumirira ebisiyaga n'ateekako full stop. Statement gye tumwagala mu yokka bino ebyokuyita ebbali ajja bigamba ggwe ajja binyumiza mu abatategeera bulungi nefe abategeera gye tumwagala mu eyo statement ndi basebo ne banyabo bannayuganda bannange negasse kubavumirira ebisiyaga era newawandika buwandiisi atekeko full stop tasobola kukikola. Era omuzungu yamunyize n'amunyiga ensigo n'amunyiga n'amwetolooza yaganya kyogera. Bwajja mu Uganda twamunyiga bapasa bugingo ne bamuteekako akazito yagaana okyogera kubanga akimanyi bulungi. In fact yabadde ng'omugezi naye nga olina okulondako ki kyosinga okwagala kikiweetaaga opportunity cost. N'ogamba ku bazungu bali ne ku bannayuganda ani gwe nsinga okwetaaga nti neetaaga bannayuganda nti bannange basebo ne bannyabo ebisiyaga sibyagala tasobola kukyogera takyogerangako. Era question yagyetoolodde bakimubuuza ku CBS ne yeetooloola ku BBS ku CBS ne ku BBS bakimubuuzizza BBC era na yeetooloola. Tumwagala mu straight oluyimba lulimu nti no temuli ebisiyaga anti lulaga nti omukazi yagala omusajja ekiri ekyo teri atakimanyi nti abakazi bawoma. Ekyo teri atakimanyi nti abakazi banyuma. Ekitegedde bulungi kati agenda byogera ng'olwedde kati twagala avumirire kiri nti no omukazi ku mukazi si kirungi omusajja ku musajja kibi twagala yatulaze ekituufu kye tulina yogera n'ekibi ekiri mu kiri kye abantu abasinga kye baddukiramu. Anti kiri takyogerako kozi taagala kitumbula yatugaye ffe musajja beera ne munno nga omukazi beera n'omusajja. Bakimubuuziza ku BBC esinga okuwulirizibwa abantu abangi ate ogamba oleme kiyima mu luyimba nange lwesinaba nakuwulira. Oluyimba lulimu oluzungu nange lwesinaba nakuwulira. Ennyimba za Bobi Wine zisinga teziva wano mu ssente n'ebyazaalibwa eggoba tezituukayo ezimu tebazimanyi nazimanyi. Bobi Wine yakiraba nga bw'ayogera ekigambo nti n'ebisiyaga bibi abazungu aba bafiiriddwa. Bw'agamba nti nno bannange muli ebisiyaga ene Uganda tadda. Okategedde bulungi kano kaabagezi kokka. We yandi yatudde n'agamba nti nno kubanga musajja yamubuuza nti gwe wandibadde pulezidenti wandibadde etteeka eri onaaligaana onaalikkiriza ne yeetooloola. Alina ekibuuzo kyaddamu straight nga bakimubuuziza. Olaba yeegana ne ba MP be. Natuuka okwegana ba MP be bannamboze ne bavaayo nga nabo bakomawe batyatyamu okuba
ninga bonna baawulidde nti yayogedde bubi bonna nabe MPP baawulidde bubi ng'owayiriza otya abasajja amuno bakolera Museveni akoleka Museveni akola akaloka kalekane naye ng'owayiriza abasajja ba MPP bewawa kadi nti ate ba Museveni kirigiriza naawe oba okolera Museveni biboogera abantu bituufu yagaana okuddamu ebibuuzo straight nga bwe baali era yamubuuza nga yagamba bamutegeera nti eno taliyo bw'agamba mbuna ebisiyaga birungi abazungu bajja kugamba yes ate bw'akyogerera nti birungi eno Uganda tadda agenda okukomawo social media amawulire radio zonna zikutta omuliro ate nga gyeyeetaaga abantu abagenda omulonda kyenagambye nti londako Museveni eyo bwebwendi gy'atiira okwogera nti ebisiyaga bibi Museveni yabyogererayo dda tobalaba abantu abamu bajja kusigala ku Museveni bagambe nadde tuli baavu naye ate Museveni ayina ebintu byali straight mu conferences ez'abazungu mweyayogera nti era mmwe abeewuunya nomwewuunya mmwe abazungu nagamba ffe tubeewuunya nobeewuunya ku bakazi abanyankula abawoma nga ki abanyalwanda abawulungi nga ki gwe nogamba nti kanve ku munyalwanda ngende ndi obote omanyi kitegeeza obote emabega ogenda muli emabega omanya obote wabaafaanana emabegaawo musajja muno nkola naawe gwogambe ndi novudde ku lukiya lekiya omulesewo saagala kumanya numbi obote omanyi kyoba oliko ogenda kunyumirwaki gwino Museveni kwe kubabuuza n'agamba naye mmwe kimwogerako mukitegeera n'agamba ffe tubeewuunya nosesi wamwe gwe mukozeseeyo kalica yaffe endala neyammwe endala temutusibako bikalica byammwe era Museveni yasalawo era bwe bwava obuluma eggwanga lino kati bwe bwava obuli ekonomi okutagalamu statement yani ya President Museveni naye ate yakimanya nti nno nadde bali abasajja mbaagalako ssente namanya naye ate bano abewange mbaagalako obululu ate be banziza mu ntebe nasala wasigaze bano ab'obululu bwebweni kiyandikoze yanditegedde nti nno bali nadde support yamu ekyo kyo sijja kikola nja kola bye mwagala byonna naye ekyebisiyaga ewaffe no namanya nti abantu abeetaaga nekati akayimba olweddeko kaba kagenda okugambye akayimba tekalimu kigambo kigamba nti ebisiyaga bibi wabula kalimu ekigambo ekigamba omukazi alina kwagala musajja which me ffenna kyetulaba nti omukazi omusajja ng'oli musajja oba weetaaga mukazi n'omukazi weetaaga musajja ffenna tukiraba yatugamba ekintu olwedde kyetumanyi kitegeeza nti oba okoze ng'oddamu bibuuzo omusomesa edda aliteekangawo nti yirere yatekanga akambo yirere nasazawo layini bbiri nga obeera ewala n'osooka okukola layini ebbiri omanyawo nti bwakoze bungi nga yirere ategeeza ki yirere biba tebikwataganye nga byozzeemu tebikwataganye nabyokoleki mwasomera nga baba wa yirere nga bateekawo nti ezegeeza ziyirere wafuna eziwera kitegeeza byenjogedde ebyo byonna tolabye mu kyamagezi no mbuuzi ekitegeeza oluyimba nawe kati olutenderezo gamba tolaba nga oluyimba lulungi ng'olwo nakusala enviiri naye alabye okusala omutwe omukalugu aye n'omusasola ssente empitirivu ali ku mutwe omukalu atereza singa nti wateredde bulungi n'omugamba wano kendeezaawo ali ku mutwe omukalu atukalawo nti Bukenya nga tugenda okuggalawo sho guno gwe mulamu gunaasembayo nalabyeko His Excellency Bobi Wine ng'ali ne Abitex Promotions mu meeting yabadde yababiri naye teyabadde yakyama koze ebifaananyi byatambudde ku mutimbagano of which Bobi Wine yekenyini yagambye nti Abitex nti ye Bobi Wine akyabanja Abitex sente ze ekyepukulu ekya 2015 Abitex teyasasula Bobi Wine Abitex yesimusasula kalibode nkugamba kalibode ngagamba nti ekyepukulu tebamuwaki sente teyamumala leero nono nkyamubanja neze ekyepukulu ekya 2015 naseka of which abasomera mu baasa bagamba nti osanga Abitex yabadde ali mu pperereza omukulu amwagala mu Nkuuka bwe kiri era Bobi Wine 90% ajja kubeerayo mu Nkuuka lwakuba tebayinza mussa mu bulango tebasobola kubuusa gavumenti nti ajja kuyimba wakiri ajja kubeerayo
kubanga naye Bobi yennyini yafunamu akatengo agamba wenyimbira ku stage abasajja bale sibe bagenda kunkola akatenga akalinako kubanga mu bivulu atuukawo nina atalinya ku stage walaba ekyali ku cricket over ekya Zex birangirangi yaliwo we bakuba olimba lwabwe bonna n'atumya oba mutabani olimba lwalabisa labisa n'atumya ba ani gwe yatumaawo ne bamuleetera microphone watudde we yayimbira ki chorus gundi ye verse ye era abalo jimba bwati emisinde gye yateekako ne saati mu mugongo empewo yazimba mu mugongo gasi yavuga olamala okuyimba bwati tiyamala wadde second yateekawo omuzindalo kutambulirawo ojjukira emisinde gye yadduka nga alyekamuocha mu conference gye yali akoze n'agamba obusajja bubondooza ne wentama oyabuka ekikomera nadduka emisinde yali mu kasuuti ne kazimba mu mugongo ng'empewo ekafu naye kyolina okumanya babadde mu nteeseganya nga Abitex yayagala ani Bobi Wine ate amanyi nti Bobi Wine ayina amasanyalaze ayinamuko ku masanyalaze kubanga buli watuuka abantu enduulu evuga ate n'ekirala aludde okujja ku stage tegeeza abantu bamwetaaga ndoza yagenze boogeremukko tukoze tutya mbadde njagala ojja oyimbe oba gwemu bugyawo oyimbe mukko buyimbe essaawa eyo kati enteeseganya zaabwe bazisigazza niye akafaananyi ako ko abasomera mu bbaasa nti kajja sika abantu bagendewa mu nkuuka asobola okubeerayo ng'omuntu n'atayimba n'abeerayo kubanga ne Ssaabasajja abeerawo n'abeerayo era aba alina kyayongeddeko social media agiwulira nga yakutte omuliro nti Bobi Wine agenzewa mu nkuuka ate Bobi Wine tebamugaanangako okugenda mu bivulu kubanga talina kivulu kyeyali agenzeeko ne bamugaana ku performinga kitegeeza asobola okugenda n'atuula mu bitiibwa bye ng'opposition leader ne balaba abantu be bayimba ng'eyo yabadde ewa Kenzo ewa Saha so kisoboka era nkiwa Abitex kyabala abafango ne kibalekawo fangoni nabo balina amaanyi gaabwe abantu ababeera mu nkuuka n'ababeera ku fangoni fayini be bamu naye ab'enkuuka babeera nnyo ab'ekyalo owulira ebbaasi zavudde embalala bavudde erwero jjukira enkuuka ebeeramu okumaliriza babayita bati omutanda waani entanda ya Buganda abawangula amataka kitegeeza nti nno baba bakoze mu byalo ebyenjawulo mu bitundu ebyenjawulo empaka z'olulimi bava mu bitundu ebyenjawulo kati abantu abo bajja ate abantu bangi nnyo Abaganda abaagala Obuganda abaagala okujja bayingire omwaka nga balinde kabaka waabwe kati abo bo we bali era bw'otuuka ku nkuuka ennaku nga yankya abantu abamu basula waawo bajja nga ate yankya ne babeera waawo mu nkunga baba bavudde wala kitegedde bulungi kati sirowooza nti fangoni bayinza okuba nti ate nekirala buli muntu kwolwo aba ayagala abeere out mu Uganda wetuba tulinamu miliyoni z'abantu eziwera 5.6 ate kati ate bwenjogedde ekintu ekyo nenzijukira Nubialiliwe yali mu conference era mu America ne bamuwa omuzindaalo ayogere n'agamba nti President Museveni dictator ate kiira yali ajjamu nga wamba obuyinza bannayuganda bawera miliyoni 50 bafiirwa obulamu bwabwe ningamba niye bannanga obuvubuka abirabe byoyogera baba tobimanyi oyo muleke oyo saabirabe mama baana tobiwulirangako ani ayogera Nubianili owaye tuleke naawe bafiirwa Uganda yafiirwa abantu miliyoni ezisukka 5 buli muntu n'atunulira munne manyi oli wategeerera nti no totegeera nti kati otuyinza tegeerera nti no wano oba ovuddeko kwe kwogera ebintu ebisatu nga tebikwatagana noyogera ekibbo noyogera amayinja noyogera n'enajjolo ebintu ebyo byonna bituufu naye tebigatta tugamba ogera okulaba abantu batandise okwekuba obwama olowooza tezinobye olowooza tezivuddeeko kati abantu batandika okwekuba obwama ne bagamba Uganda yakaweza abantu miliyoni 5 ate ogamba otandire baafa so Uganda erina abantu abawera miliyoni 5.65 zaatuukayo zaatuuka tetukyali mwanamu zaatuuka dda ate gwe nkwewuunya okukibuuza gwe omuntu ali informed yasoma n'amawulire nasemba nga tuli mwanamu 9 mwaka kyolo bakyabala census ne babala ennyumba ne babala ndi ku kyalo n'ennyumba ya 3 mu 4 ne bakiwandika ku luggi
wali ozaliddwa twali budde nga tulaba abantu bambadde obuntu bwa yero bwe buti nga bambala obuntu bwa yero kyalo kyekyo nze namungona wenzaliddwa era wenkoze oli muyaye wa site kali nga tutuula awo nze nakula namukadde nga mutuula awo muyigire mu nju mwenna ne tufukamira awo wansi gwani kitawaliwa maama wo ne bawandiika nga bateeka ebigambo ebiwanvu ebinamba ebiwanvu ku nju buli we babala kanga batasanga muntu nga bateekawo NONE nokimanyi nti kale saa zino batebereza kubanga tebaddanga mukuba tokiraba ekyengeza nze nowanda mumwera nyinza okuomuto batebereza okusinziira ku baana abazaalibwa ate Uganda yensi erimu abazaalibwa gavumenti neetabamanya abazaalibwa ne bafa nga tebabategedde niye ensi ezaakula buli muntu azaalibwa ayingira mu system ne bamanya nti leero Uganda ezaaliddwamu abaana 6 ne Uganda tebikola ki tebikola so kati milioni z'abantu ezirimu 6 oba 5 mu 6 nga bwenjogedde buli muntu ku lunaku olwo aba ayagala agendeko out ayingira omwaka kati abagenda mu makyaki abalokole nabo batutwalako audience emu sebe abalokole bawambira ddala buti bakuba na bulango ate kati omuntu okugenda okusinza Katonda yeetaaga kuyita muyite anti kali bo babisaamu ne science ne ka science kali leta sente leta ekimu eky'ekumi eky'omwaka kumanye omuntu z'abafunye pasita avaawo gula langi Range Rover eno programu y'amazima amabaasa gabeera wali wooyingirira n'ofuna ebbaasa n'ogenda nayo kati wabeerawo abayitamu nga basoloza ezo bbaasa omanyi pasita kyabakenkeera ayinza n'okuwasayo omukazi owokubiri kati audience esinga bapasa bakola ki bagitwala naye nga ebivulo bibaayo nga biriwo bibiri waliwo n'ebirala bingi era byonna bijja kujjula kubanga buli muntu aba ayagala agende ayingire omwaka ng'ali out ate abantu ba Buganda badda abaagala Buganda ategeeza gwe tukulinde ku Fangoni era nze ndi wa Fangoni kale buli kaseera kuku naye ate nga njagaliza n'abagenda mu lubiri bagendeyo okitegedde bulungi era bomba agamba mugende mu lubiri n'abagenda ku Fangoni bagendeyo naye twegweko ate 26 twegweko ekiwaatule ate 22 tugende ewobote ku National Theatre okategedde bulungi mukwano gwange njagala okutegeeza ku ssomero lya Agape Christian School lino lisangibwa Buwama oluva Katebo Road kilometers 2 okuva ku Masaka Highway tugamba nti emitwalo 65 zokka ye school fees ate nga lya kisulo okuvira ddala ku nasale paka P7 liri ku musingi gwa ddiini twalayo omwana wo ow'enkya abeerenga ddala omusingi gwalina gwe gusaanidde tufune Uganda ennungi ey'enkya mu mbeera emu oba endala Bukenya ebigambo bwobusembayo abantu video yaffe eri gye twakola abantu bankubidde amasimu mayitirivu abantu kubye emmotoka bambi baajagala Bukenya iri emmotoka baajagala era nze Bukenya ngendo bawano abantu babyagala naye abantu baali beebafu abantu nga bakimanyi nti wagula emmotoka n'afuna kaadi kiba kiwedde naye tujja komawo tubongereyo tujja bongeramu kadooza nga tuteeseteese bulungi nnyo abantu bakimanyi nti emmotoka erina kutuuka tujja kukwatamu opposition waliwo egambye tutuule tukakkane naye ojjanga bwetegese kuba oluseke lwenja okukuba lwa kyuma ebigambo lino okolera abantu kuyamba abantu era abantu banawulire ddala nyamba abantu bali kuleetera mwami oyo programu eyo nyamba abantu kale go wajinzijjako n'ogamba tudde mu bino ebyo nyamba abantu era Landlord bwajja abantu babanja ne wentuuka okulya emmere mwene meyo kyasula wa nnyoko olinga taata wa champion good ali waabwe kasula wa mama we yazaali ebigambo byo sajjako boleka sajjako twakawona kali katumazeeko emirembe okyali wa nnyoko ebigambo byawulidde ku sheno si bigambo byange ng'omuntu ebigambo bya Bukenya media yogeredde ku chano yani nze iwampise nakuyise gwe lwaki wazze ng'omanyi byenjogera tebirina makulu lwaki wazze ebigambo byawulidde bya Bukenya ng'omuntu si byange aweereza yadde Rukiya
yadde aba mukutu guno so Bukenya yabivunanyizibwako ye nga ye omuntu omu basaba ne bannyabo mbadde nsaba amba ne mlikinga video eno agaliwo YouTube channel mwebale nnyo